kati baby oli otya? Nange nkwagala nnyo. Anti nafuna omulimu eno ku banka gye nnagamba. Banka eri Mukono. Akati ate mbadde eno mu ofiisi ya HR. Gweze kulaba muguwa ddalo. Anti omanyi anti bana b'ekyalo engeri gye baagamba muno natukunda muguwa ddalo. Ate nange waliwo enajjako wano. Manyi ntera okugyawo nnyo wano. Namusanga ng'ayogera naye, ng'ayogera yekka yekka, ne binsobera. Bino byosiba ngamba mbu simalanga ngezesa obukodyo bwa monokotolidoni ne daikotolidoni mu motoka z'abantu. Kati wagezesa mune Monica. Wangamba nani nalino kikola? Olweggulo? Ha, oba naaso. Kati sipaana nayo, nginoonya sigiraba. Mbadde nayo wano, mugagga gyebaliko. Kansooke mmale okufuna sipaana wano nzije. Koma wano. Nkwagala wano. Lwakuba mbadde nina emmotoka gye nsiba wali ng'ate nnyini ya ajagala mangu. Nandigenze ne ngisiba manager. Kati olowooza bonna bonna mbambaliko. Anti engeri gy'oŋŋambyemu ku munno nina bangi. Ngenasooka ngende mbuuze Monica ambuulire amazima ngusambe nguze ew'omugagga paayo 200. Tessa Studios. Impacting generations. Switi obulungi bw'obususi. Mu mutima gwo nsaba butunze. Buzudde gwe wange. Onzingidde ne zente. Kambulire ne mama wange. Kuba mu maaso agange. Tolisobya. Ene wange, ewange. Gwe tosobya. Kuba mu maaso agange. Tolisobya. Amazo gange galamula gwe itira chuzeni omutima gwange gwalonda kali wanu. Dadde mwami ntale. Dadde nyo. Jebale kuse. Kali nyo. Nani jebale. Kali mamu jebale ko. Mbadde njagala kulaba kunantukunda oba waali. Nga chance kutebu bitaliiwo ayina we yalazeeko najja kudda ndowooza oba onaamuddira. Mbadde mwagala naye nga muli muti eno. Tetulina buzibu mpozi gwe. Mayi natukunda mukwano gwange nnyo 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 kati nzijja ne mulabako ne mubuuzaako. Mayi mwami ntale. Engeri gye sitasanzeewo natukunda. Mbadde nsaba mpumulemu wano eddakiika nga bbiri ndyoke ntambule ngende. Mayi engeri gye nkooye nnyo kasozi. Mpumulemuko katono ndyoke ngende. Nagala kuwumulamu ddakiika bbiri. Siina buzibu. Naye natukunda ye nja mugamba nti mukwano gwe mpozi gwani? Shakira. Nti Shakira yabaddeko wano ng'amwagala. Tewali buzibu wumula. Naye mwami ntale. Wange. Onansonyiwa okwetuminkiriza si lugambo si ki naye mbadde nnina bye njagala okubuuza. Mayi ku kyalo kuno ebigambo biyitiŋŋana bingi. Naye engeri gye nkusanzeewo gambi oba kankubuuzeko oyinza okuba ng'olina ky'omanyi kye simanyi. Ebigambo biyitiŋŋana ku kyalo oyagala kumbuuza. Nga ombuuza kubiyitiŋŋana kuba okumbuuza ng'omuntu wambuuzizadda.
kati ombuza ku bigambo biyitingana nti mbimanyiko oba mbuza ku bigambo biyitingana oyinzo banga kubanga oyinzo banga gwena tukunda omumanyi nnyo okusinga abekyalo siyinza kubanga mumanyi nnyo mumanyi kuba mukyala wange ayi kyovola ngambe kambereko nebyenkubuuza omanyi kukyalo kuno bagamba natukunda mugo wa ddala. Kati bebi oli otya nange nkwagala nnyo anti nafuna omulimu eno ku banka gye nagamba banka eri mukono akati ate mbadde eno mu ofiisi ya HR alina byabadde angamba byagala tutandike okukolera abakozi kati naye bebi nina ekintawaanya omanyi bataddewo ekibiina naye kyatandika nze sinaba kiyingira kati njala nange kiyingira naye kyampitako wiiki bbiri bansabyeyo emitwalo abiri bebi olina waawo emitwalo abiri osooka ontaase najo yakuwaamu ataano wiiki weenaggwera olina kumi kati lwaki tolinteerako kuno ate netamannya gange saagiwandiisiza mundagamuntu yange naye lwaki teweewolayo ekkumi awo ewalala nja zikuwa sente weeziri just lwakuba nti kati saawa eno mbadde sinnafuna anaye nga nkwagala nnyo tekirina buzibu olweggulo oba naasobo kati supaana nayo nginoonya sigiraba mbadde nayo wano mukaga gyebaliko kansooke mala okufuna supaana wano nzije koma wano nkwagala wano lwakuba mbadde nnemotoka gye nsiba wali ng'ate nnyini ye ajagala mangu nandigenze nengisiba maneja omanyi onsanyusa ate n'omala nonyiiza naye mu byonna kantuukire ku nsonga teeka wano nteekewo kimaneja tokimanyi sikimanyi muno teyagambye teeka wano sente teeka wano sente zokkola oli mukozi wano era ozimanyidde eddala bulungi teeka wano siina birala bigambo bingi sente maneja mpozi omwezi guno twali tulina kuwa mmeka guno omwezi wagindaba emitwalo aga nga tutuddeeko wadde ekikumi kati ekyo kyogenda okutusonyiwa otubanjayo emitwalo kkumi otubanjayo kkumi ate asatu gaabulira wa maneja essimu yeere etamanya ki esente nakugamba kuzisa ku simu oba kuzireeta wali mu ofiisi kati anti nagenda nenzeerabira mu nsawo nina lwe nali mpapa nenzeerabira mu nsawo nengenda ku mobile mane yawali eri nga wetujja emmere shidi tombuzaabuza nkugamba mazima amazima kinga ne wano obadde oli mukulimba omuwala eno banka oli mu banka wano nedda kati anti oyo omuwala nali nkyakola mu banka we namukwanira naye amazima omuwala namugamba naŋŋamba n'amannya geereeta nga geegago kati mpozi nga teyasindika era kati ŋŋenda kugendayo okumutabukira azinzirize naye shidi kankubuuze gweweka gwe mukozi omulimu ogwagala omulimu ngwagala kuba gwegumbeezaawo lwaki ozanyiranga mu sente z'omulimu ekkumi lyokka lye nazanyiramu asatu nagassaako omuwala oli tusobola n'okugendayo babiri namugamba azisindike era neereetera ddala amannya go gennyini tonanaagira kankubuuze lwaki yunifoomu yaffe eno gye twambala omala gagikola ki gagiyonoona ate ntya nedda oyiro yayiikamu lowooza nga ndi bakulaze eringa yonna ogisibira muno otambula butambuzi oyonoona omulimu gwaffe oyo yabadde nze oyo yalabika yabadde busuulwa togamba ffonte tulina magezi ne bakozi bano tebategeera ssebo abayinza oba batandisa ebyo wairizi busuulwa yasibira muno gundi ovulo omulimu gwandikulema wadde oyagala okukwana naye omulimu gwandikulema nedda naye kakati oli kangene mugamba asatu agampe kati ekkumi kangene ndireeti nva wano nga ana weegali olwaleero bwe kitaba kiŋŋenda kubagoba leero ate nkugoba n'oli munno leero tekiba kyamangu nnyo mugaka genda kubagoba
osubira kuzileta gwe mbuddechi mpo budde kubanga kubange 10 ndi na yewaka nkati mbadde nyangende omuwalo oyo mugambe sente za bende tewazisindika asa twaganzirize kubanga tewazisindika kale nchikuwa de munaku 2 olwalero no lwenchi ne nyanza nyo mukama wanga kati kati mbadde nsaba ngende nzi nzide emoto kamujimalirize kubanga bankubira amasimu bajagala eh kale una sente z'abagagga nazo zibanga za sikuru fizi ko zirya tosobola kuzisasula oba sente z'abagagga zina bisirani ki oziye wulula biladala ogenda kuzizaawo nezimani zigana aina ngwe wolo mwana musanga kayebe zaika kaina ngine binsobera ninga mantu ale chiliwa sokoleke ogambye ku kyalo bagamba natukunda muguwa dalu yes sir natukunda mukwano gu yes sir omuguwa dalu siwe chiri mwana gwe gwe wacho oyukwane abagwe bedalu sokoleke atemboze ngabundi gweze kulaba muguwa dalu anti omanye anti bana bechalo engeri jibaga mamuno natukunda mugulu wa dalu ati nange waliwe nejjako wano manyi tero okujjawo nywana ne musanga ngayogera naye ngayogera ikaika ne binsobera oba owaye omuntu ngokola biba bizibu oluusi ku mirimu bakukyankalanya nojja noga naye omwana ono yakoze bwati osobola okwogera nange njogera obwomu ngira nenjogera nange kati bagenda gamba famile ya ntale bagwe badalu. Nene wani ntale? Bansonyiwemu oba nkisusizaamu. Bansonyiwemu oba nkiwanvuyizaamu. Nina we nyongedde we sitalina kwongera. We nimbadde nina okkoma. Mbadde nsaba bansonyi. Kuba kye neeraliikiriddemu. Kati gwe mukwano gwo kyakulumye okugamba nti mugwe badalu kati obadde ozze mugamba. Nti owaayo oli muguwa dalu nabiwulidde yes, kakati bigambo ki bye wawulidde okusinga kaawo kuba tebyakomyawo wawulidde ku bigambo ki ekyo kikyankutte ennyo ku bye nawulidde boogera ekituufu bye nawulidde byebyo kansiibule oh naye era sigenda kwerabira oba bagambye ensowera eikwagala yegwa kubwa kati natukunda ongambye mukwano gwo nze gwe guno omulundi ogusoose okulaba kati ngenda mugamba mpozi mugamba ani Shakira Shakira abadde wano naye ng'akwagala nnyo nnyo kati mwe mumanyi gye muneerabira oba onadda oba onaamukoonerako kati awo simanyi nja kudda nja musanga mwamita kansiibule kale oba tulabira mwika tasoba nga yafunye lubuto tasobola nze kyemmanyi ennyo ekyamaanyi ekyali essaawa zino yanywedde bunywi sukaali nga mungi n'amusindukiriza emmeeme te lubuto okusesema omuntu sente no aba afunye lubuto mugisha ng'olinga ali mbirowoozo ndi mbizibu bira n'ebizibu binneegattako ani bizibu kyogamba ni bizibu nadduse ku garagi nenzija nenekweka eno era nino nayo nnumbi eyo kakati ate nange nziruseeyo nange nziruseeyo kati oleseeyo ani kati ani mu dduka lya spare nzigaddewo obudde buzibye naye naani yakutuma sindi mulina engeri gye mweyisanga be baatuma sindi n'oyagala okukola buli saawa oyagala kkola buli saawa oyagala kkola ani yakutuma sindi kidibi ki byoyogera nzigaddewo ku dduuka kati ozze kkola kyenu mbadde mpitawo wali ne nkulengera ne ngamba nzijje tukiiringemu ntiringa ki nayo nga nina ebirowoozo byange bye ndimu ebirowoozo byaki kankubuuza ekibuuzo shidi omuntu aba asesema abalubuto shidi osesema bulijjo shidi mugane muli ebikomando ne musesema sisesema nko bikomando osesema kyoso sisesema enkoko ku shidi ng'enkoko wagijjeewo waliwo yasesemye teyasesemye banimba nkiwa mbumbu monika yasesemye embu ku mulimu
bagamba inzo okuba ina typhoid kankubule typhoid munje nnaku zino typhoid malaria bingi nyo kakalwadde aso yo typhoid nanga mama mulaba niye kakati waba ina typhoid ategwe lwacho tide ngolinga atide kicho tamanyi kitoto bino byosibo ngamba mbusimalanga ngeze so obukodyo bamona ko toridoni ne dai ko toridoni mu motoka za abantu shidi kati wageze samune monika ngamba nangi na ino chikola era byakola byanyuma waina socks eh waliyo yamba de socks nali ngenda jifuna protection luta yagano genda yoku dwalo jukanze ntayo eh ekitegeza noita obuyisi eh tochogera ntumwe tchogera kuza kombu yarufuna tayuyina ayinzo bate yarufuna eh. Ni just ngaruyina atakati shindo wafunisizo mwalo lubuto shindo ntisa katatika gambi ichirago musajjo wadala gutegana lubuto oyagala kuegana mukisha iye mukisha oyagala kuegana awo chira kuri musajjo wadala kati seganye kati nze mugisho wechibuli tata lubuto to geta kecho lubuto anti bagambi ali lubuto kati rwani abalwa mugagga mulabanga yesesa sano mugagga tulusibe ku mugagga Negwe shidi oli mugezi. Yee, nyo kuba lwa mugatika. Kolaboti. Njalo gende wali wabegere mmere. Okenega weyo keza. Monika ali butoro yo mugaga wa garage. Ah, ngina wa mugaga mugamba oyina amanyi mugaga. Oyina amanyi. Kasota gatta muri nyalange kongo bya. Ah, asi kati gwe toli mu picture. Eh. Kati oyinayo emitwale ebiri. Jaji kuyamba kugusa diru yo kati nzenge ndo kubira wakati yao ngira soka ngine mbuze Monica ambuli ya mazima ngusambe nguze wo mugaga paye mtwale bibi Shakira ngawe kanze nyo bande birowozo manje omaye nakuzino waliwe biga mu staff na bwoni kati ate ndi wanu mendoza roza ngawe tegera kozo manje ayo kubanjayo meka kubanjayo baziri 15 eh naika tubadde tugadde ojja kujenja okiria lingibwe walone chimbadde njalo okunyambako kubi chimaneja kumikwano jo munnoyo ati ninabanange banje ii katuluza bonna mbambaliko ati engeli jo ngambye mkumunno ninabanje Nina mikono mingi. Kaitonja ulide ani kwa abo bonna. Kali gwola bagwentero kusemberera. Nchi manyo manyi, nero akubabe buzabuza. Ati bwana banjoga makano ka Monica. Mwe ngamba kati gobadde kakati ogenda ku nkoro otya. Kubamba de nyina chenjagalo nyambe ko. Lichachi manyi. Oza maniko no bomulaba. Ngabo manyi byefe ebyekisajja namuwangura Tuseka manager anti katira bayo kale mumaride koko ebisera byange ngandowoza anapiking amangu nenda bandu isawo manager nsoga zonto alam mpamvu engeri jali mukwano gwe taina ako che yali akugambyeko Nti obachi obaita njagala obachi. Nze sidawo sidangawo nyoko ogena naye obakumubuuza ku relationship ze. Nzina omanyi mbeera mu byalugambo lwange zunga denu wawa. Wewe bicho byembeera mu. Nekati. Sina kufuna bulungi. Kubeera mbadde ndowooza ngenda ku mu meeting era mu kifunga kino naye ndaba ali jampe nyabo kabuka. Sikitegera kakati. Watya ne no nyambako. Kali wado kiyingiridde mu wano na ino noba kengerejo tukwataganya kubanze ndaba wo kiyingira mu board oyo mwana tajja kugana basho kera wawe nina bizimu nzabu ya mu muri amugwa atumanze muri amwa nda shakira gani ne bizimu kati manager ogenzo okuntu nolira ngazage no kukwanira tata laba yo kale sandi kutumia Singo padito li mkwano gwe, ngira tuli mkwano gwa. Ni yi ndepa,
wakati wa fojao. Wakati wa nini? Chakira. Tofayo. Nze nebintu nja kubitereza. Sani nzo kuyamba manager. Ngoja mwekwanira. Nze nja mugamba bugambi. Musajja yo mwagale. Mulungi ki? Anti labayo. Era nji mugambye. Nimukimwa kimanyi. Nenda mu mutima gwe gukyaganye. Nyamba ako mutima gwe ogulete. Antunulire. Amanyenge lije mwagala ku mutima. Okitegeera? Maneja, kani soko linde. Olalaze. Ngende mukugambire. Ngato yende wa mugamba ta. Aho waliwo gundi pamvu. Nze nali kuyambe kuna ngina ne mugamba, maneja alibwa tinye wati. Olende wa mugamba deliye socho. Ngezezako. Anti kati atia. Omanyi oroza nze bukobe bwembera maneja. Omubiri gusigara guli maneja. Sirimu ngato mwa kusente. Ee. Gwe kenyini na kugamba bwaita nga una abako chayagalo bankoko oba chips gumwe. Aya nchikola na ye. Switi obulungi bw'obususi. Mumutima gwonza babutunze. Buzudde gwe wange. Ozingi dene zete. Kambulire ne mama wange. Amazo gange galamula Ngwe itina chuse ni Omtima wange gwalonda Kali wanu ina milioni.